Yabuvuddeko gavumenti yategeeza nga bweteekateeka okugerekera amasomero g'obwannannyini ebisale bye galina okusasuza abayizi. Bannannyini masomero kye baawakanyizaawo nga bagamba nti kya kuzingamya ebyenjigiriza newankubadde nga gavumenti ekyagenda mu maaso n'enteekateeka yaayo eno. Bannannyini masomero nabo bakyagisimbidde kkuli. Twategeeza enteekateeka eno tulowooza nti tesaanidde kujja mu kiseera kino. Era kye tugezaako okutunulira kwe kulaba nti ministry evayo erime kuleeta nteekateeka eno kwongera confusing abazadde. Kubanga ffe nga bannannyini masomero tulowooza nti esaanye eyongere okwetegereza enteekateeka eno ate n'okufuna ebirowoozo byaffe. Biki ebirumira bye tulabe biyinza okuva mu byensasula mu masomero. Ssentebe w'abannannyini masomero mu kibiina kya National Private Educational Institutions Association in Uganda kirabira Asadu agamba nti okuwakanya eky'okubagerekera ebisale si kuvuganya gavumenti oba kuwakanya nteekateeka zaayo wabula bagiwabula ku kabi keeyolekeza ebyensoma singa tebawulirizibwa. Twetegeere bulungi ffe tetusimbira polisi ya gavumenti nakakongwa ate tetuli mu kuvuganya na gavumenti naye tuli mu kujibuulira akatyabaga akajja okuva mu kino. Tuli mu kujibuulira akatyabaga akali mu butawa kitiibwa bantu bapatana booli nabo mu bufumbo bw'obuweereza bw'ebyenjigiriza. Ono era ajjukizza gavumenti nti enkola y'amasomero g'obwannannyini kwe gatambulira ye yaziteekawo era singa ereeta ezizisaanyaawo nga tekoze kwetegereza kumala ejja kumaliriza ebyenjigiriza ebisaanyizaawo. Abantu abali serious okuteeka ensimbi mu byenjigiriza badduka. Ekyokubiri ekuba enkola ya gavumenti ate yennyini eya NRM policy ya liberalization tetwagala kukutta byanjigiriza. Ekitandikiddwako twagala kyongeremu amaanyi nga tutegeeragana ate ne gavumenti ekendeeze ku policy zitutabudde ebirenga ereeta policy emu kwemu nga tugigusa ng'ereeta endala naye tuli ku curriculum tetunnagimala, tugenze ku registration tetunnagimala, tugenze ku nsasuza y'ebisale tetunnagimala, national policy national teachers policy tetunnagimala, teachers salaries tetunnagimala. Kugamba tuli ku kino na kiri kati naffe kennyini abali mu byenjigiriza tutabuddwa tugende na kiriwa tusooke kiriwa kino tukigusa tutya. Kugamba tugende mpola tusobole okubeera nti ekikireeteddwa tukitambuza tukifunemu omuganyulo ate tulyoke tukwate ekirala. Asadu ayongeddeko nti gavumenti era esaanye etunuulire ne mu nsonga eziwaliriza amasomero okwongeza ebisale nga tennabagerekera bisale. Leero buli lwe twogera ku bisale twogera ku mbeera y'ensi, twogera ku inflation, twogera ku nkyukakyuka mu miwendo, twogera ku misolo, twogera ku masannyalaze, mazzi n'ebirala ebiringa ebyo. Hakati bye tulowooza nti gavumenti erina okusooka n'ebitunuulira bulungi. Bwebanga esobola okubiyambako amasomero g'obwannannyini n'okubikwatirako, then tujja kukaanya n'enteekateeka esobola okutuyamba okuregulatinga ebisale. Gavumenti ekoze enteekateeka ey'okuteekawo amasomero gaayo naye ate ne mugaayo nago geekwatirako. Bw'ogenda okutunuulira ebisale nabo bye bagamba okuwa era kumpi byenkanankana n'ebyo byegamba amasomero g'obwannannyini. Hakati olwo ne tubuuza obwetaavu ku bisale bino gavumenti byegamba amasomero gano gasasuze bwo buli ludda wa. Ekirala kyasoomoozezza gavumenti okwebuuza kye kiwaliriza abazadde okulekawo amasomero gaayo ne babatwala mu g'obwannannyini. Amasomero g'obwannannyini agasinga obungi gali mu kkowe eri abazadde lye basobola. Affordable private education institutions, affordable education 84 ge masomero ago getwogerako aga private gali ge boogerako ag'obukadde ge matono. Omuzadde lwaki alekawo essomero ery'obwereere ate nalyo si lya bwereere lya gavumenti, kalibeere lya UPEC lya bwereere, liri subsidize bakukenderezaako, lwaki alirekawo najja mu lya private gye bamuseera? Kiki kyanoonyaayo? Paul Mugaba yabaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu.